agakagwawo kyenyinza obbagamba agakagwawo omusawo w'omuntu amuvuddemu oba jjajja galaba avuddemu omubaka. Mwenna abatulaba mugamba mutya, muli mugamba mutya eyo, muli mutya? Bwe buzibidde tulabeko amawulire agamu agasatulatinga ennyo ag'omubaka waffe eyeesimbawo 2021 Hon Saazi Godfrey. Olwaleero tufunyeko amawulire agasinza satulatinga media, social media wonna ag'Omulogo we Avuddeyo n'akakasanga bw'amuvuddemu. Essaawa yonna omuntu akwefuulira kadde kazi amuvuddemu n'amwefuulira nti nedda ssebe kimala tamujjukidde mu myaka 4 olugendo lwe batambudde, kubanga omusawo bw'amenya awo jjajja galaba bw'akutudde mu nsonga awo bw'akutudde awo. Tulabye eby'essomero, tulabako ku bya banka. Abamanyi Hon Saazi oyo alina microfinance enasa naawo mbu yali etudde nga teri bakkilayanti tetambula nga yeedibye jjajja galaba ono era yeerangiridde obulungi, akozesa emiti obulungi, akozesa jjajja bulamu. Olw'enno bulamu ye kabaka waawe w'empewo zonna mu Buganda gwakozesa era gwakkirizamu gwasinza n'asitula amaanyi n'agateeka mu bizinensi ya mukulu Saazi Godfrey. Olwo aleka nga tannafuuka mubaka, abadde jjajja galabawo ennyo, aleka yamugamba n'ogamba genda mu bubaka bwa palamenti okuwangula weekuli. Naye olwaleero tumulabyeko nga yeenaanise t-shirt ya yellow ng'alina kolaali emuwaali ng'akakasanga ekimala bwe kimala Hon Saazi bw'atamujjukidde bw'atamufuddeeko era emyaka era kalina kyamufunyeeko, yamuleka alina n'akamotoka katono kati roadman ameze n'ebiwawaatiro, motoka alina nnene. Badde vidiyo ebadde enkambwe sijja gyogerera nnyo kangibatere nammwe mugirabeko. Ssaazi okubalaba naye ndowooza mumanyi nzijibwa kaliisa we kironde Muhammad Lukenge kitanga Omubaka liwanga waggulu ssebo omwogezi avuddewo ogambye ku mukulu Saazi St. Mary's kakiri nze nakiggulawo ng'emulemeredde nentwala amaanyi gange. Banka y'ennansana nze nagiggulawo ng'emulemeredde nentwala amaanyi gange. Ndowooza mumanyi omulimu gwe nkola mulimu ki? Ndina ki? Jjajja Kabaka bulamu yampa obulamu kinene, Buganda wa kalungi tujja kuwangula. Saazi yandyaza amaanya naye mukundyaza amaanya. Nalina emmotoka gyenvuganga ntono, teyampa kati nvuga nnene tekuli ssente. Saazi namala naye emyaka 4 mwamulaba ng'abaamulaba ng'alina laava 4 ne Nabuuma ne Sseluntaga abeeyita bigomba bisa tugenda bikunkumula. Kyenkola era mumuŋŋambire abali wano aboogerako naye tanneetantala nannumba nga wampeereza Omubaka gyala kunsisinkana sikyalina kyenjagala nz'omusomo gwange mumuŋŋambire tayambuka mu lubiri lwange era tannoonya andeke mu baavu bwe ndimu muganda wange yalabise Mukama abawe sinziranga bitambudde akalu katutwala misinde katutwala mbiro sayo n'omusawo wavaayo era buli alina omusawo beera mukyalire mangu kuba oyo omuwulidde agambye yatyana agatayetagana kuddamu omulaba tamusemberera beera bw'ateesa kukobaana yamukyaliako namwe yatonsemberera ekimala era busaano ng'olina omusawo wo munyweze
omusajja yonna atoloka ba najja mu kamera najja mawulire n'agamba abantu kya nze mbadde omusawo oyo naye alabika kimu ky'ekkumi taleeta anti ebiddugavu maa n'ebifuuka ebyeru tubali tuli awo era leero ne tulabako kuona lebondayiro nga naye atambuza strategy ze za campaign tumulengeddeko nga asisinkanye omusomesa yamusomesa primary amubuuzizaako bulungi era ne bakwataganamu awo ona lebo ndabye taseeredde bulungi mukono naye ng'omukono gwo gubadde musava Madam wamusomesa mu class P1 yali amanyi okuwandiika engalo wazikwasanga penso babuulire nze ne kamulegeyo oyo ani yasinga nga mu kiraasi babuulire ne madamu songa zezo kati nga bwe zitambula naye nga temubale kubeerako mwebale butatuvaamu mwebale kutwekuumirako ffe weetuli to update you about Gomba. Gomba tugenda kuba tubatuusako amawulire gonna buli kadde mbeereeko stay tuned temuvaako songa za bululu njagala obatumirako mwenna abatulaba okusinziira mu nsi yonna okusinziira bonna wooli tubale kwekuumirako bali butatuvaako yeffe Agida Live eddoboozi ly'Egomba the first on TV tumiddeko bakama bange mwenna benkolera emirimu tumiddeko Chali wange Emadi n'abalala mwenna bwe tubeera awamu songa zeezo mwebale butavaako Mungu abankuumire ge gagabadde agakagwawo kyenyinza obbagamba agakagwawo omusawo w'omuntu amuvuddemu oba jjajja galaba avudde mu mubaka